ayuha al ikhwa wal akhwat baganda bange ne banyinaze bamama batata abalunja abalaba tv kusawe no abamazo kuingira mwezi gwa feguno gwa mtukufu gwa ramadhani gwa yingide da wa alayhi okusinzira kubiyemba gambye mabega mufezi ya feso ka mwenabe mikwano ilamu njagala mumanye anna hadha shahr ntimazimo mwezi guno qayyimun amama allah gwa chitibwa nyomo maso gwa mtonzi wa fe allah subhanahu wa ta'ala min ahsan al jawaiz min ahsan al jawahir kechimu kubitemagana ebitangalija ebyamanyi ebiri mu maso ga Allah subhanahu wa ta'ala yawm al hisab ebigendo kutuwebwa kununa kululira tugendo kubalibwa emirimu jaffe fala budda min duhulihi tuteko kuingira mwezi guno gwa ramadhani wa nahnu ala ilmin ngatuina chetumanyi bima naqumu bihi kwebe bitukola bitugendo kolera mu kisibo bo batomanyi jja kolera mwensobi min khawanini siyam mu mateka go kusiba mu abamba zeddo kuingira mu iba ni yayili nyedda qala ibn raslan yatugamba omukubatesi tesiba kitabu kiitibwa zubadi aitibwa ibn raslan yagamba fa kullu man bighayri ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu omuntu yenakola omulimu naye nga tayina kyamanyi kujakola amaguru amalaga kola emirimu gye mungu ajikwata nga ajimudiza kumanga jibati mitegeke fa alayhi nokusinzira kwebyo wa alaykum bil umuri bi mura'ati al umuri al atiya mwekwate kubigambo bino wamanga Allah subhanahu wa ta'ala subolo kutua ramadhani ya febere mwa muzinzi ramadhani ya febere mwa kawo ramadhani ya febere namu ekisokera dala al istidadu wa niyya salihah mwetekere tekere ramadhani ngabwe mbagambi olwetekere tekere olunji ate muberene niyye nunji kulla lailatin fe bakawlu kadimu edange niyya tusula nayo we wawe ri fi mahallu hal qalbu mumutima nenga tusulana yona yoi tusawu mugadina an ada'i min yawmin fi shahri ramadan fi hadhihi sana fardhan alaina lillahi ta'ala imana wa ihtisaban liwajhi llahi alkarim azza wa jalla alhamdulillahi rabbil alamin umuntuna tebekera namanyanti niya yajirese taina wajinza kusima tukira kulya mwechitio tulete niye nunji na ye enda kuzine niye nunji yeyola ba mubantu nga bagenda babuzo linabuza ibanange tunasalia witarauya yebanange ali agenda tusaza yebanange tunasibulukira wa tusibulukise tutya ni yanunji olukubera ntibaniza omwezi gwa fuguno ogumtukuvu ogula gwa ramadhani wa qada ma fatatna nokubera nti abantu bateko kubera nga bali wadda enakweze balia nolwekyo aboluganda okusinzira kwekyo twetekeretekero omwezi gwa ramadhani guno era tukuyingire nga tukuyingide na ni yanunji mija kulaba mungu subhanahu wa ta'ala jatu انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى الله سبحانه وتعالى ساسوله مونتونغا سينزيرا كنيا ايرابو ديو موتشا بانو يريدي الله سبحانه وتعالى كام ساسوله ايشو كوبيري الامساك من كل المفطرات ابانغي كيبايتو كوسيبي كيسوكيرواكو التفالي ريسوكا مكوسيبا كويزيزا كوريا نا كونيوا ابانغي تيموليا موتشيسيبو abange temulya mukisibo abange temunya mukisibo abange temukole fujjo mukisibo mumanye ti ramadhani ezenga ya kitibwa twagalide yonga ya kitibwa nekirala ijaalu ramadhana mbasababu lugana mfule ramadhani mwabali awabasibi abali addaku abakola kya abali deddaku mukimanye mfule ramadhani nga season al arbah ya magoba mina tijarati lati lan tabur nga magoba gogagenda kuba mukyobusubuzi kyaffe kino kituwa deri allah kitagenda kudiba fashahinuhu bil ibadat ramadhani mujiteke ko ibadati zenje wulo ramadhani yetaga nyo kubere nsavege ndenga simu rutulwa bwe kutinti ramadhani wabula kuteko kubera kama tali agagendera ko ngachi tilawatul qur'an alkarim okusoma ekitabo cha allah subhanahu wa ta'ala as-sala okusalira mu swali iza farudha neza sunna tuberenga tuze kwatako halakati diraso kubera buli kisera nga tutula miziki tuberenga tusoma qur'an no kusoma darasa as-sadaqa okusaddaka abange temukimanyi tituli ku mulimu gwaffe ogw'okuzimba masjidi madrasatu nuru nyamitanga abange abave nyamitanga abave mbalala njaba nyonyola mukutube endala okusingawo naye abave nyamitanga abave mbalala abave bushenyi abava mu westani mwena kino kiri wajibu kumwe nanyini mufu yasoko yakwata wawunya mwe musoko kwata abagagga munyazi mungu subhanahu wa ta'ala bagabudde sente mpitirivu ennyo okuva mu westani mpitirivu endala muzijja wano muleeta obumonde
muleta amatoke, muleta amata, zili halali ensimbi ezo era tebabalimba nga nti zili haramu. Ezo zili halali, ezo zoba okwata mugule jana. Alija, almalu mali, emali mali yange, Mungu wabagama muhadithi lukudusi. Almalu mali, emali ya mali ya Mungu ya jikute ya jibawade kubwa hati mungalo. Waljenna tudari, jana nyumba yange. Fashtaru dari bimali, mugule nyumba yange jananga mjikusise mali. Eyo Mungu jaba wade. Mune meji telekabu telesimu akawunti nga nyamitanga tumueta agazi imbiwe. Abange embega ili dene sekwega ili ya yena. Buli awulide kubigambo bino. Ei za tuwala omusenyu. Tuwala buloka. Wisiwe kufuro namba kwezo fulozo ezo zibalaga. Wisiwe kukwe mkuzo gamenti. Kuruwa Mungu yeyo njiguze. Ati kino kakati. Bwetutu ukakweche techiri iko musilamu na atali musilamu. Bwemu wanga musibu rudabantu. Bwemu wanga musobo dokulisa kubanda mwe. Na chino mchikore. Twagala okumalako Ramadhani eno nga nyamitanga tulina ekintu kye tumukubyeko kinene nnyo era nze mbadde nnuyirira nti singa kibadde kisoboka twandimazeeko nyamitanga nga fulo zonna tumaze oziteeka mu buloka na bikinga zisigadde kugala buggazi tugende okukwata shawali nga tuggala nga tuteeka mu madirisa nga tubayita nga muggulawo ngewa Mungu mufune jjana nga mufune empeera nga Mungu ayongera amaanyi mu nsimbi zammwe nga Allah subhanahu wa ta'ala abagirawo ebitalotalo nga ayongera amaanyi mu kulima kwammwe mu kulunda kwammwe. Ate bwe ntuuka ku mmwe abatali b'embalala, mufa beeno, mwegulire jjana nga mujijja embalala. Mwegulire jjana nga mujijja mu bitundu bya Uganda ebirala, njja bibannyonnyola. Abange mmwe mwenna bannayuganda abandaba, kino kye kiseera omuntu w'osaddaakira bulooka emu Mungu n'akuwamu bulooka kumi. Kino kye kiseera ky'osaddaakira mu loole y'omusenyu enyumu n'ogiyiwaawe Nnamitanga. Nnamitanga awo wafuuse eky'okugezesa eri abasiraamu, eri abaddu ba Allah mwenna, bameka abaagala Mungu subhana wa ta'ala abasojiwe. Nyamitanga mu mwezi beko kekano kebagambye nti didire Ramadhani yenu tujifule nga season ya bya kufuna na bibiliwa tijara talan tabur ekyo busuze kitagenda kugwawo no wayo ennyamitanga abana ngabe mbalabe bazanyanga bazanyira mutsu bazanyira mu rujja ruwateka mu seminti wo bazanyira bagenda okusoma mu bibina basome Qur'an obwana obunga bo mubulaba nga basoma Qur'an nga bagisoma kululwo mugenze ko nga bomusobola okulabika nti nyamitanga tumuyonja Mungu asobola okuyonja kabuli zaffe wahairuha nebirala abanga abasibye ifadhu alsinatakum mukume nnimi zamwe mina namima muzijemo olugambo muzijemo olugambo wal fadhaha nokuwemula wal ghiba nokugeya wal kidhib nokulimba wa qawlu zuru nokuwayiriza ebigambo ebitaliwo fa innaha muharramatun qabla ramadan ebintu ebyo byonna byenjogedde ko olugambo kugeya kuwayiriza bingi nnyo kati mu nsi oli natemerera kubanga ayagala asiimise gundi nayogera kubanga ayagala gundi asiime asima naye mumanye nti gwawuliriza n'olugambo olumwe namuli ba muliro abange biri haramu nga Ramadhani tenabe kutuuka wa ashaddu hurumatuha ate biri haramu nnyo emirundi n'emirundi fi Ramadan bw'obikolera mu Ramadhani y'ensonga lwaki owekitiibwa Rasul sallallahu alaihi wasallam yavaayo misana n'agamba faman lam yadaa qawla zur omuntu abeerawo nga talese ebigambo ebyo byakuwayiriza bya lugambo bya buwemu falaisa lillahi haja abatalina kyetaago kyonna kubeera nga aleka da taama huwa wa sharabu olekera kyemmere gyotagenda kusasulwamu Mungu atunuulire emimwa gyaffe mukuume ennimi zaffe Mungu atunuulire ebigambo byaffe mukuume ebigambo byaffe olaba naffe wano nga tubabuulirira tetubikkirizibwa kubavuma waaki wakulu linnaasi husuna abantu tubagamba ebigambo birungi bibasikiriza ky'ova olaba mbasikiriza kujja eri jjana eby'omuliro mbimanyiwe ebiri nnyinza byogerako naye si yene essaawa ey'okwogera omuliro eno ssaawa ya jjana kyemuvudde muwulira nga mbayita mujje Nnamitanga mugende muyiweyo seminti kwata twera namba gwamba amugagga ngo yagala Mungu subhanahu wa ta'ala kumire nsimbi zazi kumire na bazukuru be kwata twera namba abantu bajiye kangira ngo bajitu kule Nnamitanga oba bategedde linyali oba tebategedde oba isiza wano kwa account si kibi na yenga owayo kulwo bulungi bwa Ramadhani yenu mujja kulaba Mungu subhanahu wa ta'ala bwasasulia mu Ramadhani wili twala rolinga satu ganugoluraga nini mwabagagga munyazi Mungu bawadde sente abalabye ku TV eno sente ze mulina mainda kumyanfadu wa mainda Allahi baqi ebyo bimuyina byomugiremedde byakuvunda byakugwawo bantu babibanga wakafa nebyo otadde wa Mungu subhanahu wa ta'ala tibigenda kudiba nulwekyo mbakubiriza tuleke olugambo tuberenga tukola bintu bitegerekeka tugende maso nekyo ekirala aftiru ikhwanakum almuhtajina musibule kubaganda baffe musibulwa kuba namwe kugeteza mu muzigule banange faman fattara saiman omuntu asibulwa omusibi falahu ajruhu
abera nempera mungu za muwa biduni ayankuza bigaira ayankuza min ajrihi shay'a nenga takendezeza kuntwera za musibi wa dakatu tulowoza anti gobo sadakiro lina alya kuliyemvulyo nti atenga mungu empera za zimuja kongazikwa nedda afune zize zo kusiba nezo kukirizo kubera omwewombe funabera nga alide ku kintu cha ategwe no mufuna ke empera tuno mufuna nezize zo kusadaka Allah subhanahu wa ta'ala nsaba abagabire mukube kifananyi mukube kifananyi baganda bange ngabo mmanye dunia no boyakaye wadu abadu ba mungu abajja ku muzikiti okusala nenga tamanyi nti obana afuna yo nakau kusibulukuka nabane ekabaleke ddo buntu bwebutyo atenga tamanyi nti anafuna nedaku laba bwagwa ku mukire gwe walese laba bwagwa ku juice gwe walese laba bwagwa ku lyenvu netende bya waguze nga tamanya ni nagamba bugambi bismillah mukama katondo na tusobosezza okutusibulula mungu mumalire ebyetaago bye mungu muongere riziki lwaki mungu takuongera afutiru ikhwanakum musibulule kubaganda bamwe era nzayogera na mu district kadhi wa Kampala nyaniriza sukari gobolese nga mutwala mbadu ba Allah mbamanya abano kujibali abacha abetaga sukari oyo obunga mchere ebichama toke byonna tubyaniriza bobo birese ngambi kutwalira yo eri abano omanga tufuga nawe nga nkulaga wali abana ku ngobagabira Allah subhanahu wa ta'ala nga kuwamu empira nechilala awidu awulada kumusiyam mumanyiza abana bafaba wala nabalinzi betu ina waka okulabikanga basi ku masomero alhamdulillah baba tekedde ntekera tekera era mutuina kasente ketugenda okuwaayo kulwo kuba tekera tekera okusiba okwo akasente akotemukalemera bannange naye abaana baffe tubamanyiza okusiba kama kana yafalu ashabu rasulillah ngabe bakolanga bannabi banne bannabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama balinga bagula ebyokuzanyisa ne babiwa abaana ne bazanyazanya naddala mbudde nga buno obulungi ogenda okwekanga ngesaawa zikonye 10 amalo onumala dhuhuri ne badda ne bavuga obugali ne bagira kirimene ne baba manyiza kino ogwekanga 10 na 12 agenda okutandika okukaba enjala nga nokusibuluka kutuse nga muba manyiza musobole okuva mu nsi munonga bamanyi nti okusiba farula je bali musibe nabo basobole okusiba kibi nnyo okugamba nti abaana ba haji batambula balya mu Ramadhani kibi nnyo ganti ababaana basika obulaba ti abubona babali amenvu batambula bali ebikajjo mu Ramadhani bana baseka ate kyabo wemu nnyo okulabikanga eriyo bannaffe abatali basiraamu abalabikanga ate bo basiiba ali n'osanga abaana b'abayisiraamu nga balya kibi nnyo oba owemudde abaana baabo bagenda kwokyesa omuliro tolowooza nti bagenda kugenda mu muliro nga gwe ogenze mujjana nedda ssebo gwe wabazaala mubamanyiize babeere nga basiiba batye mungu subhanahu wataala ajja bagondeza ensi n'ekirala izaalatul adaawa mujjeewo obulabe walbagda n'okunyiigagana bainakum wakati wammwe fa inna hadha shahru kubanga guno omwezi shahru tauba mwezi akwenenya mwebani abatasonyiwa ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum mwetemwagalaba mungu kubasonyiwa wallahi nkimanyi nti amazambi ge muyinawo munina ababagalira bakazi bamwe munima ababako ebintu byamwe munima abakyusakyusa ebyapa byamwe munima abakola ki naye wewe yo kulwa mungu subhanahu wa ta'ala kulwa bulungi bwa Ramadhani omukubire simu mugayi mugamda wanti yetubadde tulebera mu koti nti ebyo mbitadde ebyo mbitadde kulwa bulungi bwa Ramadhani mungu ajja kumpa ebirala kubanga mungu agabula amakwa amawani kagete gagwayo wallahi fesinga tuina chetulia tetukola mu banka fetu singa enjo bobunene abantu bayina sente bisenge ne fo sente wafe butambulira watu neno labanga tulia tweyagala abana bafe basoma lwaki yaruzuku mayasha bi ghayri hisab oyo wawa gulu ayina limoti agabira gwaba yagadde butyango usonyiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukuzinywa yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin ayagala abantu abenenya ayagala abantu abetukuza buli omuyenenyeze munne nkimanyi munina byomulala abantu tebisana kusinywa naye temulaba Mungu ngatakiriza kumugattako kintu kirala kyonna naye omuntu oluleka shiriki beka oluganti la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah yunfi ma qablahu ngabiri byonna Mungu abireka naye ate obanga ye mutonzi butyaggwa atali gw'omutondo obutonzi omutondo obutonde lwaki tosinywa faghfiru mutonyiwe banna watubu namu abasobya kubira kumunna kasimu omugayi munnange nasobya nenga bututuse mu Ramadhani nsonyiwa nasanyukidde nnyo ka media ayatusindikidde ka media yako agende maaso yagambye kyabange buli yenagwe nasobya teyataddeko linnya ky'ekyomukisa omubi abange buli yenagwe nasobya musonyiye ansonyiwe nange bwenda abansobya mbasonyiye nekiraga nti agenda kuyingira mu Ramadhani bikalbin salim n'omutima omutukuvu abange ajilul futura mwange yengo kusibuluka kasamanya nti obudde butuuse wa akhirul suhura ate yeddaku mu mulyenga kiyise obukidde bukereremu fa innahu min sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yali sunna ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaddaku amulya obudde buyise nnyo akhiran ngamaliriza
kiriza mankanda lahu sitaa omuntu wabanga ina obusobozi fale hibile umura gendo ulambule kujia Allah mwaba ina vizi milioni mwenjogela milioni katini ngangata ina na chenjo kende kuduwa kumangati umbe guwavude milioni guwa bilioni hapa ina zi bilioni mgendeke wa Mungu mulujia wallahi na kwe kumye zisemba yo nino kinyira boba gwendo baga mbogende China dole 12 oba 13 nebyo kulya kuenda kuweka ngomaze okakaga kalamba awuno yangua obaga mbogenda ko kumura aboluganda jimugano genda mu maso ga Mungu mulije wa Mungu wo kwata kaba be hey. No sababu likimuna akikwanukula alaikum bil umra mukole umra fa innal umra fi hadha shahr umra ikolebwa mu mwezi guno gwa Ramadhani yuadilu al hajj yenkana hijja watadhakkaru njagala malizenga mujukira tadhakkaru mujukire abange anna sawmakum hadha tisawmu ya mweno sayakunu mafkharatan amama Allah ya kubera chakwewa na masoga Allah subhanahu wa ta'ala haythu ta'khudhunahu mutakhudhuna sijillatikum ngamukudde briefcase bwamwe obuwandikiddwa ko sawmu Ramadhan ngabuliko ansa rayyan sawmu Ramadhan equals rayyan rayyan kifumu bifubyo mujana nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba mujana mulimo mulyangu guyitwa rayyan tewali agenda guyingira mu kujjaka libera ne kabrifkesa aka kawandikiddwa ko sawmu nga yasiba aswaimuna waswaimati abasiba abami nabachalanga basiba na niya ya busilamu bebagenda kuyingira mu bebali malo kuyingira baligalirwe mu nebyo kulyanga birabe bweru nenga techi kya soboloka kuyingira muntu mulala yenna naye mujukiro lunaku olwo nga babagamba gaba malaika wada ku subhanahu wa ta'ala mpera Mungu je yabalaganya ngetuse abange inna wada Allahi haqu mpera endagano yakatonda jiyalagana yine etuse nga bamalaika bajja mulaba basoma bagamba batya faman nga bagenda babakwasa ebitabo byamwe babi kubakwasa audio nga bagamba fa amma man uti yakirangira mu Qur'an nga fa amma man uti ya kitabahu bi yaminihi buli alikwasi we kitabo kye nga akikwasi bwana mukono gwa ddo fa huwa fi ishati radhiya agenda kukola abantu inni dhanantu anni dhanantu anni mulakin hisabiya nzenda kimanya nti ngenda kubaliwa nenkola bino naye ku nkomerero manya kigenda kubawo bamalaika nga baba gamba kuru wa shirabu hani ambima aslaftum min ayami khaliya muliye byo byamwe byo bategekedde mu yana rayyan nebyo ngolaba engeri jetu veno nga tulimu obwasamirivu kucha kunsi nga fenoloza anti Mungu anabi kuvunana nenda ngabaga kulu washirabu mulie mubinywe hani ambima aslaftum bil ayamil khaliya ngamweyo zayo za olwecho kemwali nga mukola munaku zilie zayita ezali za Ramadhani mbagali za Ramadhani nunji Ramadhani si kibonerezi jetuli kyofolo abafecha kwewana chafe webalangira tugendera bugendizi mutarauya tweyuna ku kulukulabi kantu tusanyisa Allah na dalamu sene jude bizito mulaba yajude kutabana kutachichi na hivyo naffe tubiitamu bitakuwa minallahi subhanahu wa ta'ala kutia Allah subhanahu wa ta'ala mbagaliza Ramadhani nungi sababu kama katunda abateke mbantu abanasiba Ramadhani irani bajimara ko mujijuze insha Allah ta'u tunatandikira walil hadithi baqiyya bisigadde tunabitandikira na yetu mwe urabira sadaqa okusaddaka nga musaddakira banabo sadaqa nga musaddakira nyamitanga mutwale yo lolezo omusenyu mutwale yo buloka abagaga abalina ebizibu ebiyitirivu ebiri eyo mubimale mu Ramadhani muno nyamitanga wallahi nze bwe mbagamba mugezeeko nga bwemusobola okulabikanga musanyusa Allah ni Allah jabba sanyusa biidhinillah wassalamu ala lmursalin walhamdulillahi rabbil alamin Ramadhani karim Allahu akram salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.